Pima okulaba wembituuse n'okutunula gye nva siraba munnabusiro nepimyemu okulaba wembituuse n'okutunula gye nva siraba buno obuyimba bwe muyimbye ke kajjukizo ke ndireka erimwe bwe ndibeera nzaaye ekikyamu kye njatudde bwe kivaawo mu kisonga k'ebituufu bye birimpeesa ettendo nze nnyimba ku ebyo bye ndabako nnyimba ku byayitako ate ne ku birijja nnyimba bwekebuka gye nzize nvano wano wembituuse kyekifaananyi ku bijja mu maaso bwentuuke n'okulaba nga nnamira omusaayi mu lwenege ndi wayansikira kuba ntetenkanyiza obusente ne nkunoonya emirimu gye ntabadde nfaafa pulaani zikugwako enviiri zikweyiwa eringa obadde otuuseeko ewange obutundu bw'obubaawo abataka kwe mbatuuza mu kayumba akalinga akanya buno bupoloti mwe tusenga ofunda busibangisiza enjawulo ntono nnyo mu ekyo kaakati ndaagana byakulya olw'okubula wennima kakabanja kamalwawo enjo ate okukola nkola nnyo naye nkolera byoya byanswana enfunda kwalina oyo amaanyi ennyimba neziyiya nemmala neziyimba nkoma ku musajja ayimbye ayi katonda wange nze bwemba nasobyamu ekyo simanyi yoba ddala ddala ndi wa musango sijja gye nnawaabira onuŋŋamye oluusi ngenda nenjagala okubaala obupaazi nve ku kyalo gwendi abange naye ate nenkubyamu nti bwe nditundatunda nentuuka gye nagenda ne bisala omunaku kaama kale ndibeera wani alinnyinyulula nze mazzi iba nsigadde kwogerwako n'okukunamirwa ensiiko n'okuduumirwa ng'omusibe lowooza bwe zikukyusa ate ne zikukomyawo ku kyalo kyabo ng'okyopa ofuuka essanyu ly'abatuuze emboozi kuwa myenge eyo ly'okotambule ng'ozunga banyi bendabyeko abaali bakama baazo nga kati bafaanana nga bisasiro bwemba ntegeeserwa ntya okugenda ekipaalo bwe ndowooza ku ebyo ntuula kyokesi ya katonda eno nga yakulondobyemu eyinza kufootola ng'ekyenvu ng'ekufumbiikiriza mu nsonda y'abadaaga n'obulwane wodda kitange ne bw'otebentazamwa emitala 8 era ekulumba yeeyo yalabbi okubulwa emirembe ku nsi nga ky'oba oyolekedde ye sitaani w'ensi okukema bangi beera kuzanga ensonga gye bawaayo gy'emirembe ku nsi obbabula obusente bwenkozeewo okubugabula abaganga kuuka bakazoole buzoole omuganga simuganye aliganga lumbe naye ku byenfuna nziŋŋanye nina kusiba mwoyo n'okukuumira ensi shida zote ziko kesho sikyanenya abakonda mu biso obuddekejenge abalemeseddwa ebyensi eno kubanga ebizibu byensi eno genda ne weesanga ng'oli mu sitenseni yabyotudde ekibeero n'ekibeeri n'ebiggukirako omu kale oli muntu ky'olw'obutanywa ng'onoobye oguma waani okuggyako emagombe zekiba n'ebika amazzi bwe bukya ne zitwala ne ŋŋenda ngezaako mukama bw'ali bayagadde ndifuna anti lubaala embeera okanya olukyakya munnange tokoowanga kuwatanya ate nze saasira abatuuze n'obweragalaga ennyo obwo mbuyita buyaaye buyaaye omuntu muntu misana omweragireragireko olwajja kukuwatulanga kikajjo era y'omutuuze nze musekerera ku bino ebyenfuna ebikyalo bukyazi emirembe engalo n'okukole kulikyuka olyoka ozuŋŋane ng'omuzimu nze bangi bendabyeko abaali bakama baazo nga kati ne mu bantu tajyamu n'olaba abwazunga n'ensinga ennaku emwesibyemu ekirako ekide ky'embwa enjizi ne langi yamususumbukako ng'ebizibu by'ensi eno bimuwala akatanga mbizi
waliwo omugwe nalabako yalina rediyo kaseti ye yali yenkananga kabada nyabo ng'agitwala nejanywera adumbira abatudde bwembwa mu kyakale mundesi yaduula nakunaku olwa rediyo kaseti ye yerabidde amadaala ensi eno ng'atuula n'ayagagala eryuma ne lyekunda watudde tewabambu eyogera olwo abakazi ne bamukwana naye n'abeefubako obufumbo n'atalinga agasi n'entambula n'agikyusa nga bw'omusanga mu kkuba yagagala nga kisekkoko naye lumu tubeera tusimbula awalinge amaze okuduumira embwa okuzina akazinde katalantuka ne kagenda kagigwako akaali katamidde mu kazina munnange nkunyumiza ki okugiyoolayoola awo ng'ewandagala nga binyoobwa akabanja n'akagwako yakatunda mbiba kyamwe ayagala kubyewo ekyuma be yayagaliranga bakazi baabwe aw'omu ne yeevaamu n'agenda amutunga ejjembe mugambye ejjembe lyavuga oli ne yagula akamugobamu yagenda mulwadde omuntu obwali busigadde obwo ng'anaabusaawa yafuna mwezi mutaasa ejjembe bambi obwaguuga bw'ensinde bugenda bumufundirira kutuuka kulaba nti tajaamu kati ali mu bizinge yawerekera kubavuba n'enguuli emusibyeko libooni kambeene ku batuuze nze ndi ku bizibu byansi omutuuze gwegenda mu maaso nze mukudagana ennyo nafuna ebirowoozo ebinafuna endowooza ndikooba ekkolimo okutengukawe kunva n'amaanyi okunzigwamu kwe kundyangereza amaanyi batyo nawaŋŋangusibwako n'enkolera negyesimanye era naviirayo obwereere wasiwasanzijjudde ati mu byokufuna kw'ensaali neekoze ekityamu abange nze lwaki nakwebeera nnyo kufuna obufisefise n'obukunkumuka kwaba abafuna ye bo bakama baazo baayita mu ssaaki nza wannemyawo okulaba mazima kufiiri nabakiyinza okuneesibyeko okunsuulira emisanvu mu makubo ne buli wenkonkona bwe bayamba ne bakkulawo nsangalo yabyenga nkyusa sikabira kugaggawala kufunda naye okufuuka n'ennyo nembulwa nekyendyo tukiruma laba bajja okuneeriranya buli omu ambuusabuusa olw'endabika nninga muyaye gye nasooka okuvaako byebitiibwa byensi kimpeebwani afaanana bwe nti ananga obwavu n'obuwulu bwe byegatta mu bugumba oyolegedde kufanga akawuka bw'ate oba muntu waani kiki ekiribaleeta ng'era ddala ogasa kyensi eno nange omulenzi ategeera nti okusula obuwulu simanyi nafiirako eggweggoowa buli mukazi gwengezaako nti nkwagaza bufumbo bonna ne baddamu ntya owuza nsanze siigane yate nadda wakanywerenze abakola obukuusa bwe bafuna wakola amazima ng'obakolera bwema nkozeewo kandi obwo yate nakola kinze nakwebera siigwa ku miti nga mpapyepapye bangi bendabyeko mu kiti ekyo ngenze n'eŋŋombo yange eno kandye omulambo guli swala nze